Daxx Kartel. Momo bwe nsoma mu comments z'oluusi nange kinnuma nga kyaliwe. Omuntu n'agamba Momo bannange ola makeup bulijjo akola bw'ati. Momo bannange makeup olwo yamufuukira makeup okwo n'amuleetera n'okudelitinga ba mu Instagram gundi eyo yonna nze sibijjaayo. So I felt hurt nga ngamba cruise ola anadelitinze Instagram yange ebifaananyi byange byebikadde biki mugana no Momo relax bijja kugwa nagenda okweganga akoze ki ng'abijjeeyo. Momo nantini akunyumira nga alina makeup oba akusinga kunyumira nga talina makeup gwe ng'omwami abeera naye omanyi ndako bebi akajjeko anange olidde otya ng'okajjako okay tusigale ku mulamwa. Amma thank you. Omanyi ankubuulire ebiseera ebisinga abantu bo basobola okulaba omuntu bamujajinga okusinziira mu ndowooza yaabwe ate tosobola kubeera mu ndowooza yaki y'abantu. Sinenya nnyo bantu kuba nange muneebwe nali nga ndi bubi nange bwe nali nga omuntu ne bw'aba nsinga ekintu sikiraba mu mutima mulungi nkiraba mu mutima mubi. Akamotoka kavuga mu ngeri eyo munaye tebamumanyi n'ekirala ate omuyembe we gubeera ku kkubo nga guliko emiyembe egyengedde gufa nkonyogo balina gukuba enkonyogo kuba guliko ki emiyembe naye gubeera nga guli awo teguliiko kintu kyonna ate bagukubira ki era bayitako muyiti ne bagenda nti the fact is mukyala wange mukyala mulungi beautiful woman mukyala mulungi tekiriko kubaganyako birowoozo tekiriko doubt kalungi mukyala mulungi kakati ate mulabufu manyi waliwo okubeera nga oli mulungi nga toli mulabufu mugezi nti ye mukyala omusajja ali yandaba gwe yali egwanyizizza okuba naye nti omukyala asobola okukuzimba okujjawo oli n'akuteeka gw'onyumiza obulamu bwo nga firimu n'agiteeka mu reality n'agiteeka mu kyaddala oba okitegeera nti nze mukyala we nkasookedde mulaba bw'atyo bw'ali era bw'oba omumanyi fizika embeera yanjagazaako olumu ngamba oba nkola exhibition nzije muteekewawo buli omu ajja alambule agende waliwo ajja alambule amulabeko amukwateko ne bw'ati agambe kiraka kyembadde ndaba si kyekyo. Waliwo blog yakola posti n'agamba Momo asiiba nnyo ku nnyonyi, Momo abeera nnyo ku nnyonyi, tayagala va ku nnyonyi, omusajja bajja mu bba walalalala lwaki totuulako wamu. Momo okubeera ku nnyonyi Daxx Kartel gwe nga abeera naye gwe nga mwami we kikuluma era kyali kitudde constant kikuluma kyali kikulumizaako omutwe. Ankugambe bwe nti n'abala ne bongerako wuliriza n'abala ne bongerako Shonga yamutwala ebweru Dorothy Shonga n'amufunira abasajja eyo n'amuguza baminisita beeyo ne beekola ekivvolooto. Momo yeetunda ebweru byonna ebyo ng'obiwulira gwe ng'omwami Momo bw'akomawo okuba okola otya. Kati kankugambe bwe nti omanyi munnange obutamanya tebugisaako muntu musango naye ate obutamanya bukulipa ku nkoligo obutamanya kyova olaba nti omuntu akola nnyo gavumenti nayo oba ki tulwana nnyo ku butamanya aga nti waakiri kaagende abugumizibweko kaagende ku ssomero lyonna kale abugumizibweko kuga obutamanya nti lwaki gamba bwe ntyo Alana abantu tuwulidde wano eno by the way gavumenti leero ebadde ekubiriza banaye temugenda ku basajja ba biroole bonnange baba paakinzi abyolembeke basole mu motoka zaabwe bagamba abanyonyi
tebagamba abanyonyi bagamba baki buli mukama bwakusitula eddaala n'obaako ekintu ky'okola nga omuntu abadde takusuubira gwe kukikola aba n'engeri bbiri. Bw'atasanyuka nnyo kwagala kukikola anyiiga nnyo okunafuya okukikola kwo. Ebyo ebigambo bye njogera si byange, bya Bayibuli. Buli Katonda bw'akusitula mu banno b'obaddemu bafuna engeri bbiri. Either okusanyuka ggwe okukikola oba okuwulira obubi okunafuya okukikola kwo. Kati nze ekyo mba nkisuubira ku muntu ayatujajingirawo from the one n'agamba kireka bano balo life. Nti nze Alan ekino nkiddamu era nkyogera bulijjo, nze nkuulidde mu bulamu bwa kunyoomebwa. Kyokka ate obulamu obwo obw'okunyoomebwa bwe buntuusizza ku bintu bye nzize ndaba Katonda ebintu bye namusaba nze mulaba ng'abikola ki? Abimpa nti obunafu bw'olujegere nga gulebera bwe guti ge maanyi gaalwo agalusibisa embwa nebeera mu kifo kimu singa bagisiba ku payipo kuba ku mutayimbwa kuba mugumu naye obunafu bwagwo bwebukuuma ki? Wali owoninzeeko omuntu yenna n'omukuba oba okumugamba nti toddamu kwogera ku Momo toddamu kwogera ku mukyala wange? Ebiseera ebisinga omuntu bw'ajja n'ayogera ab'amawulire n'ayogera ky'atamanyi ekitiibwa kye ky'abeera alina nkiwewula buli olukya era nsooka n'enfaayo ne mmanya akyogerera mu mbeera ki. Omuntu lumu naasobola okwogera ekintu nga gw'okoze ekintu kye yali tasuubira ye kye yali ayagala okukola obulamu bwe ebbanga lyonna kyokka gwe okikoze mu short time possible tosuubira. Alan omusajja abadde ku media ebbanga lyonna ng'akoledde emyaka 25 talina we baali bamuyise, talina recognition yonna. Kati gwe nojja Alan Cruz n'obwa Alan Cruz bwo n'okola short time possible n'obaako gy'ogenda olowooza aba awulira ati nga mutudde mu conference. Buno obwana aba agenda kuwulira bubi kati ate nga talina muwaatwa wasobola kuyita kutuusa bubaka bwe naye ng'ate abeera ku data we ku ssimu ye kati awo aba alina okuyisa ki? Kati kiri eriggwa okubeera ng'omanyi omuntu nti nze ebiseera ebisinga nsooka ne mmanya ona embeera ki mwayogeredde ekintu kino. Siri muntu mwangu wakukeera ku makya kutyobola era of course bw'ojja n'otyobola mukyala wange mu ngeri etasaana nzija mu ngeri ennungi ne nkugamba ekigendererwa kyo kyabadde ki. Nentegera nti obuzibu bwono buli wano bwe mba wakuteeka mu kkuba ettuufu ne nkuteekayo oleme kukosa bajja. Naye ate ago ge maanyi gaffe. Amaanyi gaffe gali awo gwe buliwo amaanyi gaffe gali mu kutuzaalawa. Abazalawa abongera maanyi. Nze banaye simanyi nakumala tugezze. Momo 19 njagala nkubuuze Daxx Kartel wamukwata ne tulaba ebifaananyi ng'omuntu ewaka mugenze mu kukyalo wamutwala wa ssenga oba wa maama ogenda tubuulira bwe wamutwala abantu abasinga ku social media ne bakuba ne bakola committees waliwo betuyita social media in-laws ne bagamba atwala atya omusajja ow'enviiri emmyufu ewaka lwaki tebasoose zisalako bayisizza mu bantu amaaso yoyo omusajja ng'amanyiira ekyo kimu ne bagamba otwala otya omuyaga ewaka watutta omuyaga ewaka nesooka ne ŋŋamba bannange nange neneebuuza Momo Daxx Kartel anywa enjaga oba omwenge tutandikira awo then otuddemu ekyomutwala ewaka n'ebigambo tuza tukyogera emirundi mingi so many times nti Daxx smoking tanywa mwenge musiraamu nnyo era netwogera tuli mu kisiibo tosiiba okay tosiiba kati abantu abo balina obuzibu bumu basubwa ebirungi olw'enjaja nga yaabwe
olajja kulaba Alan ng'okola Mama Brighton agambezaako nga katwala neeka Mama Brighton naye asobwa ekirungi tamanyi nti eryo normal life gy'obeeramu after ekyo ekifaananyi olina characters bbiri oba two personalities nti osobola okubeera Mama Brighton ate n'obeera n'omusajja omulungi ewaka si ekyama nti kibeerabira nti omuntu afokasinga nnyo okunviriza Daxx neerabira Daxx ow'ewaka kati awo kyova abavaayo omusajja omuyaga biti naye ate abaagala bano basimaati bikalu abamu twalabye nga bakaaba bane omusajja wange yankoze kino bane omusajja wange yakoze kiri bane omusajja wange naye nze bwana mpedde wankaaba tokaaba Momo mbu omusajja yankoze bw'ati tuli mu buvuyo mbuwuune eno wuune eri wampuliddeko kati kankuleko Alan olaba domestic violence erinnya waggulu nze abantu bensinga okulaba mulowooza paki bantu babuvunaanyizibwa omusajja wabuvunaanyizibwa akuba ekikalu kye ate bagamba laavu y'abayaaye ewangaala kati kagambe olaba Bobi Wine ne Babi ye bandooza abantu batunanga ne bagamba naye oba omubanda we yamuggyewo naye so bavuze kagambe bwe nti kate nno kino kiri mu ssomo lya busiraamu Katonda Allah tatunuulirangako nfaanana ya muntu mutima abantu obukizibu kyasize okuba nakyo bulwadde bwa mutima si nti guno omutima ogulongoosebwa omutima bwe gulwala guguma n'okusinga ejjinja kubanga ejjinja lisobola at least okukkiriza ne linafuwa amazzi ne galiyitamu okulaba nga amazzi gayise mu njazi naye omutima nga gwalwadde ne guguma nga mugumu teri kisobola kukola ki ne bw'oyambala omuntu omulaba nga ayambadde anyumye awoomye wa buvunaanyizibwa era musajja naye nga alina omutima omugumu alina omutima omwenzi ng'alina omutima mukodo ng'alina omutima omufuta mpulira bulungi naye omuntu ow'omutima omulungi ne bw'omusanga mu mbeera efaanana etya asobola okubeera ng'afaanana bubi nti Allah tagenda kulamula bantu kusinziira ku nfaanana ye wabula agenda kusinziira kufaanana ku bugonvu bwa mutima gwe ate gubeera munda naye baba gusaze ne baguteeka ku ssowaani tosobola gwawula nti guno mulungi guno mubi gubeera mu bikolwa okulaga ebikolwa n'engeri y'obbikolamu kyekiri Momo kyakugambye nti bw'oba ogaba nti nze kankubuleko Alan twandise karantiini eno zijjukire ennaku ze twasooka okutandika basobola kutuwa nnaku 7 twali twakatambulako ennaku nga 3 nenzira ewaka Momo n'aŋŋamba abantu bali bubi bannange banange abantu bali bubi ne mugamba embeera simanyi egenda kutukomya naye nagenda ku mupiira kuba baali tebannabagaana yes nengenda ku mupiira nagenda okukomawo ewaka ng'aguze ebintu obuwunga ebijanjaalo muceere ng'agenda kubiwa bantu ng'agenda kukola ki kubiwa bantu n'apaakinga bulungi nga tebannaba nakuba nti waliwo akakiiko akakubiriza abantu okuwaayo onfuna bulungi kati muli gwe gwatulaba oba alina omuntu ewakaawo omukyalo oyo oba omuteeka mu kitiiki soogera lwakuba nti mukyala wange naye yakwata ebintu ne kati era abantu bajja wano bana batuliraanye abantu ku kyalo waliwo n'abava eri ebusaabala abavaawo eri bajja munange ebiki naye osobola okusanga ku social media obwo buntu ki obwo biki kati kankubulyeko Allah okuwaayo mu busiraamu ibada ya busiraamu okuwaayo ya busiraamu naye nga tokoze riya kwe kweraga kwe kuswaza nti banange mundabe
Alani muwa ngani bambi afa Alani ono gwe mulaba nti muwadde temuga nti simuwadde katumulinde bwana akaaba agambe nti samuwa kuga ate mbanku wewudde ate mbasikuwadde gwe mutima omugumu omulwadde gwegamba omulwadde Momo 19 ali ku celebrity track gena maaso muganda ngo bere ngo subscribing ensonga zigene maaso n'okuba nga zikunyumira nga bobera inspired Momo 19 waliwo akayimba ke twalaba ke bayita musege anti ngambe ke twala laga nze lwelonda musege ku musege abantu abamu bafuna perception endala nti lwaki bana abantu beyita emisege tebamanyi meaning ya musege tebagumanyi we gufaanana anti abantu ekyo kintu bakireceiving bubi Daxx yayimba oluyimba olwo okusinziira ku bantu ebintu bye batuyita abantu bye boogera nti nze nafuna Daxx ne bamanya kati ddala abo abantu abamanyi oba ensambya gye nakulira nga bandaba ng'obanga nzina kalyoku biki bampita musege okitegeera kati n'abalabako Daxx oba nga ali ku street biki naye bamuyita ki omusege oli bwakusanga nga akumanyi tamanyi Daxx oli bwasanga nga amanyi Daxx gye yava nga amanyi ebimukwatako n'amanyamu omutamu ebimukwatako agamba Momo yagala omusege n'amanyi Momo gye yava bye yakolanga n'asanga Daxx agamba Daxx yafuna ki omusege n'agamba otwala otya omusajja alina enviri bwezi Joba wajja ekigambo ekyo omuntu awalabanga oyo tasaanyidde oyo muyaaye okitegeera kati ate bagamba akusinga kubisa gwokoze ki gwokutte Momo 19 omanyi nyimba za Daxx Kartel mmeka nyingi naawe kati zinyiza obanga simanyi nyimba za omuntu oba omuvubuka akulaba essaawa zino okumukakasa nti ennyimba ezo ozifollowing era ozimanyi tuyimbiremu eyo paati egamba balete bakwakya obudde ne bukya ne batwogerera nga bucupa eyo gye twagala ate obanza ogiyimba nze sibimanyi tuyimbireyo muvaasi emu mu musege vaasi osinga okunyumira egamba ndi bibyo beera ebyange simanyi siri muyimbi ngenda byogera nagumira ebibyo gumira ebyange sagala leero obe bino enkya obe bino sigala ku original okitegedde omwana ono omukwano gwagugera lalula bannange abantu ababiri bano Daxx Kartel program za Momo oziraba nnyo fani wange onyuma nnyo Momo nnyo singa Momo abeera ku ate n'enjawulo gy'aleeta bw'abazze ogiraba saagala ogaiti naawe oba togiraba bw'abazze enjawulo ogiraba kale views zeeyongera basponsa balamuza naawe enjawulo ogiraba osobola okwawula enjawulo ya Fanta ne Sprite Momo singa Daxx Kartel aba akunyizizza ng'akunyizizza nnyo tuka ku ntikko y'obusungu bwo kiki osinga okukola nganyiziza nkaaba okaaba nga bw'omugamba nkaaba sisooka mugamba nze nkaaba bukaabi ne mugamba luvannyuma n'omugamba woolina empisa embi kyanagwe naye Momo nsinza kumanya obulungi ga kasita olina empisa embi kiki musajja mwetoowaze lagamba ate nakoze eki bambi mwetoowaze nnyo n'omuddamu yali akubyeko oluyi sikirabanga nako kisuubirako nembulamu kiribaayo tasobola singa akupakya oluyi tasobola Daxx Kartel Momo bwakunyiiza wamma okola kyawo kino nno sigenda kukyegamba nze nzekka yakigambe ne baganda bange abavubuka abasajja abagenda okuba bataata already bataata abatulaba engeri kankubuulireko buli muntu anyiiga kya butonde naye amaanyi g'omusajja yenna gali mu ddi waafuga obusungu bwe era atya omuntu bwakunyiiza nze bwe ntuba tunyiizeemu kintu kyemmanyi kiri kimu nsooka nenvaawo nina environment ennyamba
nenziramuko wali eri ebbali nenzira nemmanya nina ensobi waneno ate ekigambo sorry lyeddagala lyotagenda kusanga mu famasi nga bataddeko nti 2 emirundi 4 oba 3 omulundi gumu sorry nti oba okirina muggwe kyekwate yerooya asobola okujja ku mpingu nga tawaddeeyo bbeeyiro. Momo abantu abasinga beebuuza Momo abadde ne Daxx Kartel ebbanga lyonna lye batugamba Momo tebalona nkona lubuto Momo tatazaala Momo aganya ozaalira omusajja yatayagala nze ne ŋŋamba no I know my sister very well ateeka kuba ayina ensonga ze. Share with us. Ensonga zaffe neekusifu ziri so confidential tetuyinza kutuula nze nali manyi batugenda mwalinnyikira. Kankubuulireko nakyogeddeko ne muntandika when you live a purpose driven life omanyi kyo kisinga okutubonyaabonya obulamu bw'ekigendererwa kyekisinga abantu tandika okubeera obulamu bw'ekigendererwa. Muganda wange omuvubuka ndaba otuule wansi okwate pen n'olupapula ne mukyalawo ogambe yeffe baani mukyala wange ayagala kukola bikyayagala kubaaki nti kino ne kino mwami wange ayagala kukola kino ne kino tukoze tutya kiriwo ekisooka buli kozi muyinza okusoosa ate ekisembayo ne buba buzibu tusoose kino nti kino kyekijja okwangwa nedda kino kisobola okuva mu kino kisobola ate okukola kino kimanyi bwe tukola kino kireetu kino ga discussion eyo. Ife ebyafaayo byaffe nga tujja tukula birala waliwo TV nga tuzirabira ku miriraano TV yakulaba ku muliraano kakati ate kuba buli azaamaanyi okuleeta omuntu mu nsi n'omuleetera mu mbeere ate mwakuliramu. Momo muteekeddwa okumuteekerateekera mumuleete nga nemba mutuzze okumunyumiza emboozi eyo gye mwayita ng'emunyumira ng'agamba layira bayirawe si kumunyumiza mboozi olwedde gyafeesinga ate ebeereba ogimunyumiza otya aba asobola onnyumiza banne abaddako. Kale Momo 19 waliwo eŋŋambo of course tewaliiwo tewaliiwo by that time naye bino njagala bibuuza nga gwe Momo 19 waliwo omukyala bamuyita Shiba Karungi waliwo omukyala bamuyita Irene Ntale omwami yatukakasa Sebunya n'atugamba ebyaliwo byaliwo gwe nga Momo 19 okujja mu relationship eno tewatyamuko abantu tebakuvuma tekyakukosaamu olw'abantu abo olw'okuba nti babaddewo nga buli omaga kati atazzaawo kamomo ate kati bannaye. First of all sigenda kwogera kintu kyonna kibi ku bakyala abo kubanga sirina olunaku nalinza okusenensanga Ntale nga nvume obanga njogeddeko sikiwuliranga nako ne wantu wonna and Ntale yennyini simuwulyanko ng'atadde omwami wange any discussions nti atudde n'atudde eri bali ali ku ye topic eri ku ye sikiwulirangako then Shiba Karungi naye kennyini the same thing timu yango ng'atudde n'agamba kakawalo oba biki sikiwulirangako saagala kuwaayiriza bantu nekira simu yango ng'atudde obanga vuulwa mwami wange mu ngeri yonna oba kiki of course ebigambo by'abantu basinga be exaggerating ne bo ng'abantu tebalina buzibu sibalinako buzibu tubeeranko mu ntalo zonna oba kino na kino na kino because they moved on okitegeera oba byaliwo tebyaliwo but what I know is tebabiriiko bali mu bulamu bwabwe era balaba balivinga bulamu bwabwe kati lwaki temba mbayingiriza nkwate banange mwe mwabira ne past ze nange nalina ezange naye alina ezize ate past lwaki manzeeta mu biri bw'essaawa zino waliwo musiraamu mwami Sebunya mwami Sebunya uliriza mwami Sebunya Sulaiman sajja musiraamu bantu bawulira Morini oba Momo si musiraamu ekisiibo kino batandika interview eno tugambye era tuli mu kusiiba Momo 19 wasiraamu se abakyala ebiseera ebisinga tebaba na ddiini ebiseera ebisinga kituufu ekyo wadde ekisuubira mu ye
nakugambye wanjawulo amagenda tewa maaso na ddiini abakyala tetuba na ddiini only that omusajja aba akkirizangayo omuntu n'agamba nti oba kale mukyala wange oli mukatoliki kale kanzireeyo oba okitegeera naye nga abakyala tetuba na ddiini bbaawo kyali era waakuwaza ky'ofuuka abakyala tetuba na ddiini tuba kyova nti n'abakyala ebiseera ebisinga omusajja waakuwasa empeta n'akola buli kimu bakuzika wa musajja kyova omuwala omuzadde azaala omwana waba tamanyi kitaawe si kyamaanyi nnyo ng'ate omulenzi kitegeera omulenzi alina okumanya ewaabwe baba alina okukola ekika naye kati gwe omuwala okera mwakye n'ofuna omusajja n'akkuba embaga oba olina kuzikibwa wa musajja wa bbaawo saidi ya bbaawo so nze ekyokukyuka efosi mba nino ate nga kyoba omanya nti kyeyakulira tewali basezi nga bo tebaaliyo nakulira mu bantu bangi ne mbasiraamu bwa background already weeri Momo ku bawala abato abali eyo abakulaba ku celebrity track I believe many of them are dating celebrities I believe bangi bali eyo naye nga bagamba bwe nvaayo naneegaana bwe nkola bwe nti baserebu bakola gino balina emize gino bwe giti ekigambo koma naawalani kusaza kulimu ogambye wenvaayo naneegaana kulwaki oba ovaayo nga tavuddeeyo Momo sokolire Daxx yasooka ovaayo sigo asooka linda omusajja asooka oba odetinga celebrity nda celebrity nini gwodetinga yaba avaayo lwaki oba ovaayo lwaki wetumiikiriza katuufu nze nabeera ne Daxx okuva gye twava emyaka gyonna emabega alani wali okimanyi nako ng'olikyali wange nali mbiteebereza buteebereza era nga ne ku show mbyogera ng'oteebereza nga sibigambanga naye nga kale nga kyensuubiriza kye nali nsuubiriza nti keeki omuyaya ateeka kuba akola ki agirya naye nga kyesimanyi nti babeera bati kati abantu balawo kimanyi naye ng'ate n'ekyo nakyo lwaki wakikola nga simanyi omanyi kati kankubuulireko kubanze lindako nakuuma nenkuuma nompita eno n'olya keeki nga simanyi kagambe bwe nti olaba bekeeri omugaati bwe guba gutuuse ku gundi ku lusaniya igwali mu kugulya aguwoomerwa osobola okumanya omugaati ogwo nti gye guyise mu ttanuulu y'omuliro tosobola kumanya naye ate onaakola mu bekeeri yaba amanyi gulawo no wa supermarket agutunda tamanyi na gye guvuta tamanyi na kutabula ngano tamanyi na buli kimu oba okitegeera kibanga omusajja bwanadde wakana kuba mukazi w'empimbu yafumbye bubi nga tafumbangako tamanyi mukka gwa mu kiyungu tamanyi oba kati abo byasiridde bamenga omukyala toyo mwana kwebaka okitegeera kati Alan kagambe bwe nti life eno gye tubeeramu obeera ne munno n'omutegeera kinakugambye n'akumanya n'omumanya n'akumanya okuvaayo n'omuteeka mu bantu bamulabe bamutegeere gw'okirabanga ekitaasa ye ekyo nno nkigamba bannange bano bankola ku rediyo nyimba nina mukazi wange eyo naye sijja muleeta okirabanga ekikulabisa era otya ng'ogamba naye ate kiyamba ggwe kitya mu ngeri nno mpitirivu kiyamba ggwe ku bulamu bwo nti wabeerawo limitations kiyamba ggwe ku buwangaazi bw'enkolagana yammwe kikushepinga ggwe ng'omuntu nti obeera wakajja bwoti oba wakajja bwoti nti no kati leero nina abafandi bange be nafuna olwa Momo nina abafanizi be nafuna olwa Momo nga bajja ne bagamba hi how are you bane how is Momo you know I follow on Twitter on Facebook Instagram say greet hi to abo tulinga bali bagamba Daxx katero omusembere abayinza n'okutwala essimu yo bannange beera wala Momo oba relieved oba n'emirembe security nti oya n'enkiko z'ogeramu ng'olina okuteesa naye obeera mu mbeera ey'okuba ng'omusibe obeera wakajja bwoti Momo wakabeera mu video za Daxx Kartel 2 wakabeera mu video za Daxx Kartel 2 tunyumizeeko eyasembyeyo abantu gye basinze okulaba yene eyamusege
ova kuki okulabikira mu video ebamu ba girlfriend bagamba nti tonteka mu video zo natutukola bwoti kola byo nange nkole byange kyajja kiti okulabikira mu video procedures kigo zotwala video eyo okugirabikiramu tekyalina mu ndowooza yange abo gwe kyokka waleka omwana w'abandi mu video yo abo beba binteeka minengo ebyo bazifuna bolaba nga tomanyi nze just bangamba simanyi tuwe ku measurements zo bla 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 kanena kadde tewabuuza nembuuza kati antijukira twali tulina engoye zetukola eza wizard order atukola amatishaati twali tulina obusuti bwe tulina okukola ne bansaba measurements of course saasooka kulowooza nti oba balina kye bakola ekirala ne batwala measurements ne manager ne babitwala ne bakola engoye ezengoye bazikola sizina ka idea sibalimba sina kyemanyi ne babikola ebintu byonna bisettinga buli kimu nze bantwala ku last minute bakutwala batya bakuziba amaaso oyo nangamba afunayo engatawo simanyi biki nengamba bana engato nze nzijewa funayo engato bla bla inako genda okola katonotono naye nga nali ntidde ninga mukamba kano nze ngenda kwemula biki mu video anatuka ku set oyo nga mpaga oluwaga okisobola obisobola obikola nze nkwesiga tonswazi obisobola n'obikola nembikola era kati bannange ngabayi nali nakyogera kankiddemu nze bavixin tebakyanziba bavixin tebakya size sera bakozesa omanyi nze amazima amatuufu to be honest ino kankyogere nze obunafu bwange especially mu music era music wange omulaba sirina nnyo music nga bwe tuyimbaawo n'omuwala we muwaana bwakwatako bwati ntera nnyo birawo oyo jostede ng'abikola sibisobo awansinga nankwate mu kiwato simanyi biki kati nkwataako eno saabibeera olina vixen owuwaali wano era nga ne bw'obeera oŋŋambye nti tuyimbeyo oluyimba kati omuwala mukwate bwoti nga nina bwempulira ndaba nga ekibuzo kyange kisemba nakola vidiyo eyo nenfuna vixini wange era temunyiga kuba twanyuma Momo Daxx Kartel omusajja muyimbi oli present oba oli munnamawulire emikwano gyo gyawukana ku mikwano gy'alina emikwano ejje gy'abayimbi oluusi bapukamingi tebannavaayo ate abapukamingi baffe enfaanano oluusi gye bafaanana wamma okkiririza ddala nti ki apukamingi kaakati emikwano ng'egyo bwe giba gigize wano ewaka mikwano gye ogiyinamu obuzibu ogifunamu obuzibu naye no ng'omwami wange simulaba nnyo nnyo nabantu nnyo oba gwe atabaagala alinga nze nange era sirina nnyo mikwano naye kenyini talina nnyo mikwano so sibalaba nze tuli bantu b'abantu buli muntu tumwaniriza era abasobodde okujja natutuukako tumwaniriza naye emikwano gyange abasinga balina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo ate abalala bakwano bange ennyo babafuga olufuga babeera waka baana bato mbasanga freedom city simanyi biki party Christmas party ne babazaayo ku ssomero kati siina budde bukola ki bubalaba naye bana abalala tusanga ku mupiira tusamba omupiira netugenda abalala tusanga ku biki ababeera okumpimpi kati waliwo ng'aba chosen beki nti ba chosen beki bakwano baba hani eyo chosen beki abajja chosen beki mukwano gwa hani bambi hani chosen beki nti bakwano be mikwano ki Brighton batyo mikwano gye gitera okujjako ewaka bajjo bosa yes kanange wano waliwo bakwano bange abamu nga badde ayitawo leka hani ambulire hani mikwano ki gya Daxx Kartel wamajja olabako ewaka lindako hani gwayogedde ebibye gyendabako ndwawo okulaba mikwano gye ndaba naye naera abantu ba bizinensi nnyo temubamanyi mukulu Yasini tomumanyi mukulu ani mpaka endinga katumwa gundi ono omulala katumwa atera okujjako wano okananya ku mazzi ono anko gundi Rashid anko Rashid Lukwago
mbadde manyi Rashid Lukwago nti kale kati bazze kola ku bya kisenge nedda abantu we bato bambi betubeera babeera nabo nga yibe ntera olabawo naye bayimbi banendoza beebuuzizaako eyo abakyali abayimbi nabo bala mpozi njoga nabo ku masimu batipsizi bajostede baani ku masimu mpozi naye wano abange mpozi bajja bayanga muro bakomye kale ebigambo ebisemba Daxx Kartel okusaidi eyo then tunzikene Momo 19 Mori naluwoza sebunya osawuka munanga abalungi abatulaba mwebale nnyo nnyo okubeera nga mugoberera celebrity track nze kyenyinza okusembyayo nno nga mbagamba nti funa omuntu nga mukwano gwo kikulu nnyo oba olina ebintu byeweetikudde n'obuwangazi bw'omuntu bw'omusajja buli mu kufuna mukyala kubanga omukyala ye TV yo ewumuza ebirowoozo kirungi nnyo n'ofuna omuntu nga toli naye lwakuba nti waliwo ensonga lwaki oli naye kintu kikulu nnyo nnyini ddala n'okubeera nga mwekwasa Mukama Katonda kubanga ye mulezi wammwe kintu kikulu ddala kale ku side eno waliyo omukyala Mori naluwoza sebunya anayi basebunya nabo beekoledde erinnya anti basebunya oba omwetaaga katugwe wakiri funayo awo siboyi nga yesebunya abeere kumpimpi basebunya bakojja bange basebunya nga bw'oliwulira erinnya sebunya mubunya basima obunya baveeko ate baba isima isima yabasima obunya ono isima yasima buno obunya anti nkugambye sebunya kabaka erinnya sebunya lya miteeko ebiri linnya kkulu nnyo sebunya bwamusota bw'obukwatamu obulira ekivaamu sebunya bwa mulyango Rema kyava yagamba sebunya ng'ate okwo omusota muwojja sebunya bwa mulyango bw'obuwona mu mayingira tobusimattuka mu mafuluma ekitegeeza Momo yakwata mu bunnya bwa sebunya nabukwata musabusima bubojja Momo obunya bwa sebunya bubojja tetondaba nga natuula kale bannange mu kitundu ekiddaako ebya Daxx Kartel Ivan Muliro tannaba kuwasa ba simanyi Ivan Muliro abakazi bayaaye munonye ku bakyala abakasimba Momo 19 wamamaliriza bakalango jjajja wange omusajja bamuyita sebunya maama we amuzaala eyali amuzaala baali bamuyita naluwooza kati abakyala abakasimba omanyi akasimba we kasimbye tekasimbula my friend tobeegezaamu Momo gwakyogedde akasimba tekakola ki tekasimbula we kasimba kaba kakoze ki kasimbye my friend sekera kumakya n'enkulanga onobye nga nobera ki sekera kumakya n'enkulanga ku social media otimba mulala kuba otugambye akasimba we kasimba tekakola ki tekasimbula mpozi nga bakase divorce tereka content ono nga bakase bakatta batya oyinza okukatta nti ko wekasimbula tekasimbula kati oyinza okukuba ne bakatta wekabaira kasimbidde kale siibula bana abalabi ba celebrity track mwene bane mwebale kutulaba mwebale kutwagala mwebale kutuwagira amanya Momo 19 nga bulijjo wabula bakyala muve mu bintu by'okujajinga abaami bano esanga akasajja amira katono nga Ivan Muliro kanyome naye kayina omukwano gw'obadde onoonya kitegeera nga kekayina omukwano gw'obadde onoonya bane tunoonye nnyo emirembe tunoonye nnyo omukwano sente musobola ewali omukwano tewali kirema alani ewali omukwano n'okwezimba mukulaakulana okitegeera mba mukwatagana ewali laavu tewali kireme kyanti mulina okumanya so buli muntu yenna ayagala omukwano bambi tojaji nga muntu ate enviiri zirabe ate simanyira babyayambala ate simanyi biki Kartel wasiibudde ate akakuna kakati munnange omukwano gwanjigiriza okulya ensujju eba ewooma ebanga pizza naye n'omusajja ayogera kimulinnya bulinnya amagenda mu maaso kakati abakyala muve mu bintu by'okujajinga abasajja oli bw'abazze n'omuzuula ng'alina qualities ze weetaaga bambi ebya ssente musobola okuzikola
nze ndaba tekinyumira nga nze omu okufuna omusajja omugagga nga tampa kitiibwa okitegeera omusajja omugagga nga tagenda kutambulako agambe nti ono mukyala wange omusajja omugagga nga yagamba nti nkubira ku ssaawa kumakukubira ssaawa 11 ngenda talabiseeko kale n'omwami wange gwe ninako access wonna wenjagalira ne waba agenda ku stage asooka kukubira nti Momo 19 kati ninye stage webale nnyo yes abakyala muve mu ebyo bannange muve mu mizannyo ate ne mu kisenge ng'akola ki ng'era anyweza byonna nga otherwise for now celebrity track wa Makwoli subscribe ogere maaso n'okumanya ensonga zino ez'aba celebrity Alan Cruz Mr Handsome gemanya King of Panenka mbeera mwanne Momo 19 tulina show gye tugenda ku YouTube nga bagiyita twalire tugitumye linnya ki Momo Cruz Momo Cruz omusajja ajja kugira Momo Cruz Momo Cruz sure genda kuba tujja kuba tunywe ku bintu ebyenjawulo so tulina show gye tuleeta ku YouTube kitegete Toma musibe bulungi otherwise devotion camera kwali bulungi nnyo Ivan Mlindo wali eri Asani wali nnyo ku umbrella Asani wali nnyo ku umbrella kutuyamba ku musana yadde ate gwadde gutuyiseemu ngatakoze eki ngatuusizza buyambi naye bannange otherwise matovu devotion tulina channel empya bannange bagiyita devotion olwocha bane subscribing devotion ayina olwocha devotion ayina olwocha bannange nali ngenda mulwanirako we bamugamba akulya kawunga ka bala Divorce tamanyi kuyomba ayomba yesimula ntuye ningamba kikyani amukubye ate nimwe abantu nakye batamanyi divorce oyo talya divorce nebo muwa sente ng'abadde enjala talya bw'aba ayagala kawunga nga kayagala nebo muwa sente tazikwata musibe bulungi mwera Celebrity Track subscribe